obudde buno bwennyini tuba tuyingiddeyo ne programu yaffe Farming the Future era nga leero tugenda kukola ne bannaffe ababukola chemical industry abakyasinze kufulumiza ddagala eddungi erizze nga liryamba abalimi abasinga kati ngaawo sinnagendera ddala mu ntandika ya programu yaffe tukolera wamu ne bannaffe aba Task Farm era nga bali wali ku Lubaga Road opposite Kabuusu roundabout bakuyambako okuzaalisiza ensigo gw'abadde atawanyizibwa mu nursery bed beekwate bakubire ku masimu ojja kulaba ennamba eziri awo wansi ku screen yo bakubireko bakuyamba bazimba greenhouses bakuyambako ku water harvesting abantu bangi batawaana olw'amataba jangu obakyalire bajja kuyigiriza engeri gy'osobola oterekamu amazzi ago gakuyambe mu budde buli nga omusana guzze oba nga omusana mungi nga tolinawo ojja mazzi ebintu ebirala bingi jangu obakyalireko bakubire ku masimu bali ba Task Farm era nga badiringa mu greenhouses. They install greenhouses and then ne bakuyambako ku the problems, all the challenges you face during the nursery bed. Obudde bw'omala ng'otawanyizibwa mu nursery jangu obeekwate bajja kuzaalisiza ku nsigo zo ojje just otwale finished product. Temwerabira leero tuli ne bannaffe ababukola chemical industries katugendeko kati ne mu Bulango tukomawo tuvaawo. Tuli ne bannaffe ababukola chemical industries era nga leero twagala tubeere nga tuyitamu ku ddagala erimu abalimi muno okukozesa oba lyemulina okwekwasa especially mweno season nga tutandika first season yaffe mu guno omwaka. Bukola chemical industry y'emu ku makolero actually y'emu ku kkolero erikyasinze kuyimirizaawo kulima kwa Uganda. Abalimi bangi okutandikira ddala mu byalo gye tuli okutuukira ddala wano mu urban farming tukozesa eddagala lya Bukola chemical industries. Leero njagala tubeere nga tunyumyamu nabo batulage ku ddagala eddala lye batuleetedde mweno season empya wabeerewo ebintu ebyenjawulo bye bagenda obbalagamu abalimi abadde nga bajja nga bakozesa ku ddagala lyabwe. Tulina products endala oba Bukola chemical industries bayina eddagala eppya lye bazze nga babaleetera naye wadde waliwo eddagala eppya twagala tulabe ne ku ddagala ekkadde abamu ku abo abadde tebamanyi kukozesa ddagala lino nga libayisizza bubi. Omusawo leero tusazeewo twesitule tugende mu ofiisi ye abeere nga atuyigiriza eddagala lino tulina ddukozesa tutya. Togula ddagala lya birwadde ate n'oteeka ku ddagala ku gundi ku bibala ku birime nga tebinnafuna birwadde. Eddagala lino lijja kwokya ebirwadde lijja kwokya ebirime bino. N'ekirala tokozesa ddagala nga tosomye engeri gy'olina kulipimamu oba lyakutabula mu mazzi. When you mix excess ojja kwokya ebirime ebyo ate oteekamu ettono terijja kukolera ku birwadde bino. So leero tuli ne bannaffe ababukola chemical industries ku ttabi lyabwe eriri eno side z'owino agenda kubeera nga atulagirira bulungi lino ettabi awatuufu we riri kubanga sigenda muddiramu bibuuzo byonna. So tuli wano ne Bukola chemical industries. Sebo tusanyusa okulaba Crest TV. Kale nange nsanyusa okuba ku Crest TV. Abawuliriza baffe tubeebaza. Abo abalabi baffe n'abawuliriza tubeebaza okutuwa obudde bwammwe. Eno ye Bukola chemical industries. Tulina amadagala mangi ku katale gali tunagenda no mu madagala soko babulire ku manyago n'ekifo ky'olimu mu Bukola chemical industries. Neyanziza magi amanya gange nze Nsada Dennis nga nkola mu Bukola chemical industries ng'omulimisa oba gwe tuyita agronomist. Bukola chemical industries nga bwagambye ye company kyasinze oba ekyakulembedde mu kuleeta amadagala mu Uganda era nga erina amadagala over 50 products ku katale ne branches zaffe nyingi nnyo mu Uganda. Tulina branches nga 3 mu Uganda wonna. Main branch gye tuyita ey'omu Container Village Kagera branch. Tulinawo ne branch yaffe eri emabega w'Owino nga bwagambye Kafumbe Mukasa branch.
then tulina branch eri Busega ng'oli kumpi otuuka Enatete Busega roundabout eri Natete wonna tulinawo amadagala gaffe gano. Amadagala tulina mangi ku katale nga bwe ngambye gali over 50 products ku katale nga amadagala ago tulinamu agakoola, tulinamu ag'okya omuddo, tulinamu ebijimusa, tulinamu agajjanjaba obulwadde, tulinamu n'ag'ebiwuka nga gonna agamu ku go ge tulina wano ssaawa zino ge tugenda okwogerako. Sawa Dennis, tusanyusa nnyo kulaba Crest TV era nga okuvaayo okwesitula okujja mbakyalire. Bukoola eyambye nnyo abalimi naye kati abalimi abasinga bagenze nga balemererwa okukozesa obulungi amadagala gano, kyova olaba twesitudde tujje tunyumyemu nammwe. N'ekirala ffe nga Crest TV Farming the Future tuli mu kugroominga abalimi. So our show eri mostly basing on people who are planning to join farming, n'abo abatalina idea ku kulima, n'abo already abakuguka oba abali mu kulima already. N'ekirala tujja ne tunoonya mmwe ba agro inputs oba abawanirira abalimi okufuna amakungula amalungi. Kati nga wooyigiriza waliyo omuntu nga tamanyi ddagala lino, so beera ng'obannyonnyola eddagala likola litya, olina ddikozesa otya, kubanga bangi bagenze nga bakozesa amadagala gano ne gookya ebirime. Ne ŋŋamba nze nja bbayinoonyeza. So tulage ku madagala agamu ge tulina mu Bukoola Chemical Industry. Neeyanziza nnyo nnyabo. Omuntu yenna apulaninga okutandika okulima oba omulimi yenna abadde mu industry y'okulima, tumusuubira nti amadagala gano waaba tannagakozesa aba alina okusoma labels eziri ku madagala gano. Amadagala gano tugassaako labels kati nga Weedmaster alina labels eziraga enkozesa ye emabega wano, nga omulimi yenna agenda okozesa eddagala lino, wogula eddagala lino okuva ku kampani yaffe oba ku branch zaffe ezimu, oba olina okusoma labels yadde nga tulinako abalimisa ku branch ezo abakuyamba okuwa amagezi ku nkozesa y'amadagala ago, naye naawe olina okutwala obuvunaanyizibwa n'osoma labels eziri ku madagala gano okwewala okola ensobi. Then tulinamu n'enkola endala nti omuntu aba afuuyidde oba akozesezza ebbomba efuuyira eddagala, abasinga tebazooza. Ekyo kya bulabe nnyo ku birime byo nti eddagala lino eribaddemu erisigaddemu liba lireactinze ebiseera ebisinga, abalimi abasinga batabula amadagala. So we lirwamu mu bbomba eyo lireactinga ne weesanga nti eddagala lino lifuuse lya butwa ery'ekirime. Kati nga tonakozesa bbomba eyo, omulimi yenna sooka oyoze ebbomba, abasinga beerabira ozooza nga bamaze ofuuyira. So oba tewajooza oba wajoozaamu naye nga toli sure, osooka n'ojooza emirundi 3 ng'oyisaamu amazzi aganyirira oluusi ne sabbuuni. Tumala ne tuginyiriza n'amazzi aganyirira, olwo n'olyoka oteekamu eddagala lino ly'ogenda okukola ki? Okufuuyira. So mu Bukoola Chemical Industries nga bwe ngambye tulina amadagala agatta omuddo oba agayokya omuddo. Kati ekika ekimu kye tuyita Weedmaster. Weedmaster agira mu formulations 2. Alina Weedmaster ow'amazzi ne tuba ne Weedmaster ow'obuwunga. Weedmaster ow'obuwunga ne Weedmaster ow'amazzi bikola kyekimu. Enjawulo weeri nti ono wa buweke, ono wa mazzi. Agenda okukozesa Weedmaster ow'obuwunga opima ebijiiko 10 n'otabula mu lita 2 ez'amazzi. Eryobuweke bijiiko 10 mu lita 2 ez'amazzi. Ono w'amazzi ye tukozesa mils 2 mu lita 2, ye w'amazzi mils 2 mu lita 2 ez'amazzi. Weedmaster ono tumugattamu kye tuyita 2,4-D. Ono tumuyita 2,4-D. Omuddo mu biseera ebisinga mu nnimiro tubeeramu n'omuddo gwa bika bingi. Tulinamu omuddo ogwa bulijjo, tulinamu n'ebisubisubi. Ono Weedmaster okusinga atta bisubisubi, tugeze nga olusenke, olumbugu. Ono 2,4-D atta bidoddo bino ebya bulijjo nga doodo, enanda. So omuntu yenna agenda okufuuyira awantu wali emidde egimu nga girina emirandira gy'amaanyi. Yes, kati nga olusenke lulina root system yalwo nti ya mutaka nnyo, ekkula egenda wansi eri so deep. So Weedmaster is able to penetrate okuyingira wansi n'atta emirandira egyo bulungi.
So 2,4-D enjawulo gyalina nti ye atta muddo gwa bulijjo ebiddoddo etwandiyise ebiddoddo nga enanda y'amazzi mangi nti Weedmaster ali easy dissolved singa omufuuyira ku nnanda eyo adissolvinga mangu naggwamu mangu senanda tefa bulungi. Weedmaster ono amala bbanga ki mu ttaka? Weedmaster ono amala weeks 2 omuntu nga I'm looking at abantu bangi bazze ba complaining actually woba owuliriza bulungi Minister of Agriculture they're trying to ban some of the chemicals that we used to help us in killing okutta emidde egyo. The good thing with the Bukola chemical industries amadagala gaffe agasinga nti ganajja ku katale tusooka gatestinga ne tu-evaluatinga kye tuyita environmental hazard analysis. Tusooka okukola environmental hazard analysis ku madagala ago. Kati Weedmaster ono twamutestinga era tuli sure nti Weedmaster ono takosa butonde oba takosa ttaka ng'abantu bwe bakola ki bwe bakirowooza. Weedmaster ono talwamu amala weeks 2 zokka mu nnimiro ogenda okusimba era omuntu yenna agenda osimba weetegeke bulungi twala obudde bwo fuuyira Weedmaster mala weeks 2 olyoka osimbewo ki kyoyagala osimba. Obuzibu bwalina nti singa osimba ne wayitawo ennaku 3 kyosimbye nekitandika ommera ng'akyalimu oluusi kijja kibabuse olw'eddagala lino okuba nti likyali mu ttaka kati bivaayo bibabuse ebiseera ebisinga naye oba okiwadde weeks 2 tekikola effect eyo tebeerawo. So 2,4-D omugatta mu Weedmaster nga the same ne 2,4-D weeks 2 aba aweddemu. So oba osobola osimba ne bivaayo nga tebikoze eki tebikoseddwa. So combination yene ya Weedmaster ne 2,4-D tugigattamu akantu ke tuyita ka golden drop katono nnyo naye ka mugaso. Golden drop ono golden drop omugaso gw'okusinga anyweza madagala gano ebiseera ebisinga osobola ofuuyira Weedmaster ne 2,4-D enkuba n'etonnya immediately ekitegeeza oba rainy season kati saawa zino oyinza ofuuyira Weedmaster ne 2,4-D enkuba n'etonnya kati kiba kitegeeza oba tolina kyokoze the next morning oba olina okuddamu okufuuyira. Ekitegeeza enkuba bw'etonnya ng'otaddemu Weedmaster tajja kukolera anti enkuba eno erina engeri gye dissolving oba gye dilutingamu eddagala lino ne liba diluted so liba terisobola kukola mugaso guli. Ate okusanga osobola okuapplyinga Weedmaster ono ng'enkuba yatonnye bw'eba yatonnye tekirina buzibu naye ate weesangamu ate bw'erisangamu eba n'obuzibu eri dilutinga. So omuntu yenna agenda okufuuyira eddagala lino asseemu golden drop okwewala effects ezo zonna ez'enkuba ateekemu golden drop nti enkuba ne bw'etonnya naye ng'oteseemu golden drop it still works out. So eddagala lisigaala likola lyo. So to be on the safe side omuntu yandyekutte golden drop ne woba ofuuyira ddagala ki ku gano gonna. So golden drop eno ekola mu madagala gonna ge tulina mu Bukola. Any chemical be it a fertilizer, a pesticide, a fungicide, a herbicide ekola. Era talina kyakyusa ku ddagala lyogenda okola ki yogenda ofuuyira golden drop. So combination eno eya golden drop ne Weedmaster ekuyamba bulungi nnyo okwokya omuddo gwe yeetegekera okola ki okusimba. Bwe tumala okwokya omuddo ogwo tukola kye tuyita fast plowing. Ebirime ebisinga kati ng'ebijanjaalo ebinyeebwa tosobola bisimba ku ttaka nga likaluba. Tukola kye tuyita softening oba fast plowing opening up that land okubeera ready okusimbibwamu ekintu kyonna. Kasooli osobola omusimbiramu awo nti ye is a big sized seed yasobola okukula okulwanyisa but small sized seeds kati nga beans, peanuts, simusimu, sorghum ebiseera ebisinga tuba twetaaga okukabala kyetwandiyise fast plowing. Bwe tumala okukabala ne tunyiiza bulungi ne tujjamu stumps oba ebitiititi ebikyafu ebyo ne tunyiiza ennimiro zaffe. Tulinamu ebirime ebimu ng'omuceere, ebijanjaalo
ebinyeebwa ebyensigo tulina eddagala lye tuyita millet and sorghum. Ebirime ebyo ebisinga tulina kye tuyita Butanil S. Butanil S tumukozesa okutta ensigo z'omuddo, tumuyita Butanil S ono tumuyita Butanil S. Era ebirime ebisinga byakolako birambikibwa ku lebo yaffe, kyeŋŋambye nti omuntu yenna anakozesa eddagala lyaffe asomere bo bulungi okwewala okola ensobi. Ono Butanil S tumukozesa okutta ensigo y'omuddo oguli mu ttaka. Tatta kirime kyosimbye naye ate ensigo eri mu ttaka. So ensigo eyo ebatemera oba ojjawo risiki ey'ensigo zino oba ey'omuddo guno okutewaanya nga ate tonatuuka kisaa kikola ki kikoola. Sokoddemu obawe bulungi enjawulo eri mu makkati ga Weedmaster ne Butan. Kati mu madagala gano agatta omuddo tulinamu kirasi eziringa bbiri. Tulina kye tuyita post emergency ne pre emergency. Eddagala lino lyenjogerako lye tuyita Butanil S liri pre emergency. Weedmaster ne 2,4-D ali post emergency, but it's a non-selective herbicide. Ono is just selective. That means nga woyemu mu nnimiro buli ekirimu kyonna ekirimu kitegeeza takoola takoola, but it's a non-selective. Butanil S takoola naye atansigo is a pre-emergency. Atansigo ziri mu ttaka ezitannamera okitegeera. So ono tumukozesa kutta nsigo eziri mu ttaka ezitannakola ki zitannafuluma mu ttaka. Osobola osiga olwaleero, olweggulo oba osize ku makya, olweggulo n'okola ki n'ofuuyirako eddagala lino, oba n'osooka n'ofuuyira eddagala lino n'olyoka osiga enkeera immediately okitegeera. So tata muddo gumeze naye atansigo ziri mu ttaka. So Butanil S omuntu nga anaamukozesa akozesa mils 2 byokka, mils 2 mu lita 2 ez'amazzi n'afuuyira ku ttaka bare ground wagenda okola ki okusiga. Ono yekka mu madagala ge tulina wano gwe tutassaamu golden drop. Kuba wogenda ofuuyira tetwetaaga ddagala kunywererawo ku ttaka. Tewali nsonga lwaki wandyetaaza eddagala linywerere kuki ku ttaka. So tewali nsonga yakussaamu golden drop kuba enkuba neweerikuba still liyingira muki mu ttaka. So tewetaaga kussaamu mu golden drop. Lyokka mu madagala gali wano gotassaamu golden drop. Lwaki omuntu alina okwetanira Butanil S omugaso gwalina kyenjogeddeko nti adireyinga oba alwisaawo, akuwa obudde okwetegekera okukoola. Ebiseera ebisinga tugenda ne tulima n'osiga ensigo yo, wayitawo weeks nga 2 omuddo ne gumera n'obanga ataalima. Yes, mu kaseera kano ak'enkuba nti ensigo zino zimeruka mangu ku speed y'amaanyi. So within a short time omuntu amaze okusiga ensigo yo weesanga nti kaseera katono nnyo oba weetaaga okukoola. Oluusi ebirime bino ebisinga birina taimu yaabyo gye tulina obikooleramu. Kati ng'ebijanjaalo ebiseera ebisinga tubikoolera ku mwezi gumu, naye weesanga nti ku weeks 2 omuddo guba muyitirivu. Teri kirime kyetaaga muddo kuba guli competitive to these crops. Gubikosa nti they compete for the same nutrients eziri mu ttaka, ne weesanga nti ekirime ekyo tekikuze bulungi olw'okuba nti omuddo muyitirivu. Ate gwo gwa out competing amangu nnyo ekirime ekyokoze kyosize. So omuddo guno tulina oguteekako amaanyi nnyo okusinga ekintu ekirala kyonna kuba guli more competitive eri ebirime byaffe okusinga ekintu ekirala kyonna kuba they compete for the same nutrients. Ate gwo gukula speed, ne bw'oba bulwadde tebugukosa, naye ate ekirime kyosize kikosebwa obulwadde, kiba kyangu nnyo okola ki okukifiirwa. So omuntu yenna anaasiga season eno yeetanire Butanil S omuyamba. Butanil S ono ngambye nti ebirime ebisinga ebyensigo oba ebyempeke, tugeze nga omuceere, ebijanjaalo, ebinyeebwa, omuwemba, obulo, then nossaako ne kasooli. Ebirime byonna ebisinga ebyensigo ebyempeke ono abikolako Butanil S. Tabitta naye ate ensigo ezo.
eziri mu ttaka. So bwe tumala okusiga ebirime byaffe ne bimera, tutuuka ekiseera omuddo ne guyitirira, olusinga okwesiza ne Butanil S. Kyenjagala omulimi yenna amanye nti Butanil S ajjamu nsigo zikoze eki? Ensigo z'omuddo. Tagaana paati ya muddo. Waliyo emiddo egisinga nga gumera nga gukozesa parts kati nga enanda. Wesanga nti kapaati konna akakutusa okuva ku nanda kasobola okukola ki? Okumera ne kavaamu. Yes, ne kafuuka omuddo mu nnimiro. So with the time omuntu akozesa Butanil S still ofunamu omuddo okukola ki? Ogumera. Naye ensonga y'omuddo twagitunuulira nga y'amaanyi nnyo mu farming communities zaffe eri abalimi baffe, nti ensonga y'omuddo eno efuuse ensonga y'amaanyi nti ekosa nnyo abalimi baffe ebaleetera okufiirwa ebirime byabwe. So mu Bukola Chemical Industries tulina strategies nti twasalawo okugonza buli process omulimi yenna gy'ayitamu, nti tulina eddagala erikoola ebirime ebimu, kati tulinawo eddagala erikoola ebijanjaalo. Omuntu yenna teyeetaaga kukwata nkumbi ate agenda akola eki? Abeere mu nnimiro nti akoola bijanjaalo. Tulina eddagala erisobola okukoola ebijanjaalo. Tulina eddagala erikoola kasooli. Erikoola ebijanjaalo tuliyita potent. Lino baliyita potent nga likoola bijanjaalo. Si bijanjaalo byokka, teryokya bijanjaalo. Si bijanjaalo byokka, likoola ne soya eddagala lino. Era still information yonna ekwata ku ddagala lino eri ku lebo zaffe. Lebo kweziri muntu yenna asobola okusoma, kuliko Oluganda n'Oluzungu aba asobola okufuna information eyo. Naye nga likoola ebijanjaalo ne soya. Kino kyengambye tulinamu bye tuyita selective ne non-selective. Kati ono potent aba mu selective class. Oli weedmaster ali non-selective. But it's a post emergence. Atta omuddo nga gukoze eki? Gumeze. Tatta nsigo. Yenjawulo y'ono ne Butanil S. Ye ali post emergence. Oli ali pre-emergence. Ekitegeeza nti atta omuddo nga gumaze okuvaayo mu ttaka. Ekitegeeza. So no ye ali post emergence, selective, specifically nga wa bijanjaalo ne soya. Mukasooli takola. Era omuntu ng'anaakozesa potent kitegeeza aba alina okusiga bijanjaalo byokka, monocrop. Oba soya yekka bw'assaamu kasooli kitegeeza aba ajja kufiirwa kasooli kuba takoola kasooli. Waba ayagala koola kasooli tulina metrazine. Ono tumuyita metrazine. Metrazine yakoola kasooli. Tuli wamu. Metrazine akoola kasooli. Potent kyesoogeddeeko dosage ye. Potent yo tukozesa mils 7.5 ku 9. Mu range ya mils 7.5 ku mils 9. Okusinziira ku stage ey'ekirime kyewakoze eki? Kyewasize ya. Mils 7.5 ku 9. Ekitegeeza biba nga bikyali bito. Omuntu akyasobola okukozesa 75 mils. Bwe bigenderera nga bikula mu lita 2 ez'amazzi. Bwe bigenderera nga bikula asobola okudda ku 90 mils mu 20 liters ez'amazzi. So ono metrazine yakoola kasooli. Tumukozesa okusinga mu kukoola kasooli, asobola n'okukoola omuwemba metrazine. Naye ali mu kilasi ya post emergence. Ali selective. Era naye akoola kasooli n'omuwemba. So kitali ku lebo yaffe muntu aba tasobola kikozesaako ddagala lino. Kitegeeza akozesaako eddagala lino ku ekyo ekitali ku lebo eno kijja kukosebwa. Ze losses z'owulira abalimi abasinga ze bafuna nti nakozeseza eddagala ne lyokya ebirime byange, abamu bakozesa eddagala ekyamu ku kirime ekikyamu. So kirungi nnyo okusoma labels ezo nga bwe ngambye. Tulinawo eddagala tuyita ametrine. Ametrine ono akoola nnanansi. Abalimi baffe abamu balina ebitooke, akoola ebitooke ku stage yonna. Era tabikosa.
ya abikoola. Ametrin tukozesa emiruzi 2 mu lita 2 ez'amazzi, then etufuuyira mu birime ebyenjogeddeko. N'ebimu bye tukozesaako eddagala lino tulinamu n'ebikajjo. Omulimi yenna alima ebikajjo so okozesa ametrin. Yeah. So uzi mugamba akozese ametrin akoole ebikajjo. Waliwo omuddo oguli stubborn baguyita speargrass. Speargrass. Unfortunately ametrin tajja kukola ku speargrass. Speargrass afaananira ddala ng'ebikajjo bye twagala okukola ki okoola. So speargrass tajja kukozesebwako ametrin, naye ametrin ajja kukola ku muddo omulalalala ogutafaanako nga bikajjo. N'ekiba mu kasooli ne tukozesa metrazine oyo, omuddo ogusinga okufaanana kasooli tegutera kukola ki kufa, kuba venation yaagwo oba enfaanana yaagwo gwefaananyiriza ki kasooli. Ekitegeeza omuddo oguba nga gugwa mu klasi y'emu n'ebirime bino bye tusimbye tebitera kufaana ddagala lino. N'ebimu bikosebwamu, era sijja kugamba nti kati ng'alima French beans n'ow'ebijanjaalo bakozese potent. Nyiza okwesanga French beans ate zikosebwa n'eddagala eryo naye nga tezifudde. Zikosebwa oluusi ne kizireetera okunafuwamu mu nkula. So sijja kugamba nti engeri gye kifaanagana kozesaamu ki potent. Oyinza okwesanga nti kikosebwa mu ngeri emu oba endala mu nkula yaakyo oba mu kussaako. So kyetwogeddeko ku lebo zaffe ky'oba okozesaako eddagala lino kijja kuyamba nnyo. Bwe tumala okoola tulinawo kye tuyita ebigimusa. Tulinamu ebigimusa ebiyamba ebirime bino okukula ku sipiidi y'amaanyi oba okwongezaako amakungula gaffe. Nga bwe tulina moto yaffe nti bukoola, omulimu gwaffe gwe tulina n'abalimi baffe ogusinga kufuna makungula malungi, kye twandiyise bountiful harvest. So tulinamu ebigimusa ebituyambako okwachivinga goal eyo n'abalimi baffe, era ky'ovola abalimi baffe abasinga basanyufu ku service ze tubawa nti tubawa ekyo kyenyini kye beetaagira ddala ku stage entuufu. Tulinamu ebigimusa bye tuyita ebikola ku makoola oba vegetative. Ebigimusa ebiri vegetative tubirabira ku kye tuyita NPK, tubirabira ku percentage yaabyo as in NPK concentration. Nitrogen alina okuba higher oba alina okuba wagguluko ku stage eya vegetative growth. Bwe tuba nga ekirime kikyali kitoka tugeze ng'ebijanjaalo bikyakula ku weeks nga 2, biba byetaaga nnyo nitrogen. Ekiriisa kye tuyita nitrogen kikiyambako okufuna amakoola ago nga ga green ate n'okukula obulungi. Nitrogen ono alina kyakola oba kyayamba ennyo. Kikiwa entandikwa enyangu nti newaba mwana nga akyali muto yeetaaga okuliikiriza nnyo okufuna entandikwa enyangu yangu oba atandika okukula speed. Kirime kino singa tokiriikiriza nti kyali kito kijja kunafuwa ate ng'okyakyetaaga ekiseera ekiwanvu ekiddako. So kiba kirungi n'okiriikiriza nga tekinnaba kukola ki kunafuwa mu nkula yaakyo. Nitrogen ono engeri gyali nti ayamba amakoola gano okukula mu speed ate okuba nti ga green. Green color tulina green color erina kyeyamba ku kirime kyonna nti green color tugyetaaga nnyo mu kukola emmere y'ekirime. Emmere y'ekirime ekolebwa mu green pigment gye twandiyise chlorophyll. So ekirime ekitalina green color oba byosanga nti bya yellow tebikula bulungi. Amakoola ga yellow tebikula bulungi, oluusi bifuba olw'okuba nti tebifuna mmere emala, tebikola mmere yaabyo. Yes. So entandikwa eno ekiyamba nnyo wali mu kussaako. Entandikwa eno gye ngambye nti kyetaaga entandikwa ennungi ekiyamba nnyo wali mu kukola ki mu kussaako ebibala. Singa kiba tekifunye entandikwa nnungi mu buto n'ebibala olina okusuubira nti bijja kuba bitono. So super green ono tumukozesa ku birime bikyali ebito ebikyetaaga okukula. Alina nitrogen gwe ngambye nti ayamba amakoola ago okuba nga green bulungi, nekiyamba ekirime kino okuba nkikola emmere yaakyo
ate nekiba nkikula speed olw'emmere gyekikola ki gyekikoze. Then nitrogen ono oba super green ono ayamba ekirime kino okuba n'omutunsi ogw'amaanyi oba base eyo yewanyirira ekirime kino okuba nki standing farm okubeera farm kuba empewo ebiseera ebisinga bwejja nga omutunsi guno munafu ekikuba nekikola ki nekigwa. N'ate super green ono teyeetaaga mungi, nitrogen tumwetaaga naye nga musaamusaamu, si kumuyitiriza kati nga super green ono alina enkola ye nti tukozesa ebijiiko 4 ono ow'obuwunga, tulinawo ono ow'amazzi ono wa buwunga, ye tukozesa ebijiiko 4 ku 6 mu lita 2 ez'amazzi okusinziira ku stage ey'ekirime. Eba bikyali bito tukozesa bijiiko 4, weba nga bikulu tugenda twongezaako bijiiko nga 6 mu lita 2 ez'amazzi. Naye kyetugamba nti tukozese ekyetaagisa mu stage yakyo. Okozesa ekijimusa ekyetaagisibwa mu stage yakyo entuufu kikuyamba. So super green ono alina waatuuka ne tukoma omukozesa ku stage ey'okumulisa ku birime ebimulisa. Kati ne tuleeta kye tuyita agrigold, ono tumuyita agrigold. Ono yayamba ebimuli okujja nga bingi. Ekitegeeza katugambe tuli mu bijanjaalo. Yes. Super green ono tulinamu okozesa kutuuka ku myezi emeka? Mwezi Super green ebijanjaalo ebisinga oba n'ebirime ebimu bimulisa okutandikira ku mwezi ogumu. Ku mwezi gumu tubisuubira okuba nti biraga nti byagala okukola ki okumulisa. Ebirime ebimu weewaawo waliyo ebisukkamu kati ng'ennyaanya ezimu ziyinza okulwawo okumulisa okusinziira ku kika. Then newesanga nti n'emiti egimulisa oba egisaako ebibala girwawo okumulisa kusingako ku mwezi. Naye buli lwolaba nti ekirime ekyo kigenda mumulisa kuba kikulaga sayini nkyagala kukola ki kumulisa, kitandika okuleetereza obuntuntu obulaga nti kigenda kuleeta ebimuli. Awo ku stage awo okomera ddala okozesa super green wakoma. Then netuleeta kye tuyita ki agrigold. Agrigold ye tumukozesa kuba alina emigaso giringa 3. Agrigold ono agrigold ayamba okuleeta ebimuli oba atandikiriza kye tuyita okumulisa ku birime. Then agrigold alina omugaso ogw'okunyweza ebimuli obutakunkumuka. Agrigold ono still alina omugaso ogw'okwongezaako ebimuli ebyo obungi. Agumya ekimuli yes, ayongezaako namba y'ebimuli. Then n'atandikiriza okutandikiriza ayambako ekirime okumulisa. Yes, oba kye twandiyise stimulating. Agrigold ono akola ku kirime kyonna ekimulisa oba muti. Tutabula mu lita mu mazzi era nga ku agrigold ono tukozesa mils 6 ne tutabula mu lita 2 ez'amazzi. Then netukola ki netufuuyira ku makoola g'ekirime ekyo. Ebijimusa bino byenjogeddeko ne super green tubiriikiriza oba tubiyingiza mu kirime nga tuyita mu makoola. Bikozesebwa ennyo okusinga mu makoola, biri vegetative oba foliar nti tufuuyira ku makoola then nebiyingira mu kirime. So nga tumaze okozesa agrigold, ne agrigold ono alina waatuuka n'akola ki n'akoma nga tetukyamukozesa. Ne tuleeta akajimusa ke tukayita kala, tubadde nako wano, tukayita kala. Ono kala atandikira wayini agrigold wakoze eki wakomye. Kyengezaako okuleeta omulimi yenna ali eyo akitegeere nti buli stage tulina eddagala etuufu lyolina okukola ki lyolina okozesa. Era omuntu yenna ali eyo, omulimi yenna ali eyo yandyekutte nnyo bukoola nti bukoola erina solution ku bizibu byonna ebisinga abalimi byebakola ki bye bafeesinga ku stage zonna.
tulina amadagala ag'enjawulo ge tukozesaako. Kuba amadagala gano lwaki tulina ag'enjawulo nti nga bino ebigimusa birina kye tuyita nutrient composition. Si buli kiriisa ky'ossa ku kirime nti kyetaagisibwa ku buli stage. Kati nga bwe nagambye nti nitrogen ye yeetaagisibwa ku kugimusa makoola oba kuyambako kirime kino kutandika mangu. Womala okufuna nitrogen nga akumala bulungi olina okukoma okola ki omukozesa. Kitera nnyo okubeera mu bijanjaalo nti bw'okozesa nnyo nitrogen oyo weesanga amakoola gagimuse nnyo, luxuriant growth, ne weesanga nti amakoola ago gagimuka nnyo ate yes. Kuba kati okumulisa kudipendinga nnyo ku light. Bwe kiba nti amakoola gano gagaziye nnyo, light tepenetrating, kitegeeza n'okumulisa kuba kukendeezebwa, kuba kutono. Tuli wamu. So omuntu yenna akozesa super green oyo olina omukozesa naye mu butonotono, tomuyitiriza. Nti woba otuuse ku stage entuufu gye weetaagirako agrigold, kyusa mangu ove ku ki ku super green odde ku agrigold. Agrigold naye wamala okuyamba okutandikiriza okumulisa n'okunyweza ebimuli okyusa odde ku kala. Kale ono okusinga ayamba bibala. Ebibala overall quality ey'ekibala kyetwandiise overall quality erimu ebintu bingi ey'ekibala. Tulinamu size, tulinamu sugar content oba obuwoomi obw'ekibala, then tulinamu ripening nga kimaze okukola sukaali oyo. Ebibala ebisinga kati nga watermelon, enyaanya tubirya nga byengedde, ate ebisinga kati nga watermelon tuba tubyetaagamu sukaali, ng'oli ekibala n'owulira nga kiwoomerera. Kati kala yakwatagana ku quality eyo yonna ey'ekibala. Oba weetaaga sukaali omungi mu kibala kyo, weetaaga ekibala ekinene, weetaaga ekibala ebiseera ebimu n'ebimala ebimu bimanyi okwatika, olw'okuba nti amazzi gayitiridde nekyatika. So kala ono alina engeri gyanyweza oba gyagumyamu olususu olwo olw'ekibala ne luba nti terumala gaatika bwe lutyo, nti enkuba ne bweyitirira oba amazzi ne bwe gayitirira tekikola ki tekyatikamu. So oyo kala tumukozesa okuva ku stage y'okussaako ebibala paka kwengera oba paka okunoga ekibala ekyo. Kala tumukozesa mu birime ekitaaki. Kala ono akola ku kibala kyonna kasita kiba nti kissaako ekirime oba kissaako ekibala. Akola ku kirime kyonna kasita kiba nti kissaako ekibala. Then mu madagala agamu tulina ge tuyinza okuba twerabiddeyo ge twandiise mu post emergency agakola ku muddo. Tulinamu kye tuyita jembe. Jembe ddagala pya libadde ku katale, twali introducing omwaka oguwedde. No, sikimanyi. Actually siri Muganda. Jembe. Okay. It's not the one. Naye nze ndowooza ejjembe eryo engeri gyeri nti ly'amaanyi, abamu balitya. Ensonga lwaki twalondayo erinnya eryo nti ly'amaanyi ku muddo ogwo ogusinga. This is a non-selective, akola kyekimu nga weed master. Yeah, so omuntu aba tafunye weed master okyasobola okozesa jembe. Yeah, instead of weed master okozesaamu jembe. Akola kyekimu nga weed master. Yeah, tewali difference y'amaanyi nnyo. So oba ofunye jembe oba omufunye ku katale wa bukoola totya kumukozesa. Naye waffe ku katale twaleeseko eddagala eppya lye tuyita Growfosan. Ono tumuyita Growfosan, ddagala ppya twabuleese bubiri. Tulinayo ne ke tuyita Expose. Ono Growfosan kala tukayita Expose. Ono Expose ono wabiku tumukozesa waka, atuyambako okutta ebiwukawuka ebyo ebitutewaanya mu nnyumba ebitubuzaako emirembe, kati nga ebikuuko, cockroaches n'obuwukawuka obulala. Kabukolako bulungi nnyo. Tekawunya nnyo mu nkola yaako, naye ate enkola yaako okusinga kali contact kyova tukafuuyira, tukatabula mu mazzi ne tufuuyira awo ekikuwa ekiri wennyini. So tugezaako nnyo okafuuyira mu njatike ezo eziri mu bisenge, ziri mu bitanda, ne kayingira bulungi ebikwewo bitera okukola ki kwekweka. Then wekakola contact oba wekakoona ku kiku ekyo ne kakikola ki ne kakitta.
kalungi nnyo kakambwe nnyo omuntu yenna akakozesa tokayitiriza wali abamu oyinza omugamba mils 5 mu lita 2 ez'amazzi n'akakwata n'akayiwa mu lita 5 ez'amazzi kasiiwa era nga bwe kasiiwa kugwe ku mubiri bwe kasiiwa n'ekiku ekyo engeri gye kali nti omufaliso singa ogufuuyira nga tokayitiriza nga bwe ngambye ntokayitiriza tojja kufuna buzibu bwonna naate bw'okayitiriza abamu bakafunamu obuzibu nti kaba kakola ki kasiiwa so omuntu yenna akakozesa yes akakozesa yenna tokasussa tokayitiriza nti oyagala kutta bikumangu niwo katabula mu lita 2 kajja kutta bulungi tekalina buzibu yeah. So glufosan gwe mbadde njogerako glufosan yatamuddo nona alina ne selective alinga weedmaster enjawulo ya glufosan ne weedmaster nti glufosan ta penetrating deep mu ttaka era kyova olaba nti ayinza obutaba mulungi nnyo ku lusenke kuba nti ta penetrating deep ebiseera ebisinga glufosan oyo tumukozesa mu miti emikulu yes abalimu emiti bekwate glufosan ono olina emiyembe olina emicungwa kasita giba nti mikulu gisuuse ku level etafuna eddagala ku makoola tugambye nti asobola okukola emiti emikulu emiyembe emicungwa kalitunsi so abalimi bonna abalina emiti egyo basobola okwekwata glufosan ono glufosan kyengambye ntayingira mu ttaka wansi ekitegeeza abatakosa mirandira egy'emiti egyo emwanyi n'ebitooke abatayingira ku mirandira wansi so glufosan ajja tuyamba nnyo okwavoidinga costs zetukozesa especially kati olaba abasinga abasimba emiti egyo umanye kati gambe fruits si kyekintu ekiggwawo amangu si kyekintu kyogenda kati katugambe osimba emicungwa tebiringa bijanjalo nti myezi 3 nja kubanga etinze rid of this garden ate n'ebiseera ebisinga tuba tulima tubala the cost tulina kye tuyita cost calculation obalamu how much money are you going to use on that garden nga tonakola makungula so tukozesa the cost of production tubala the cost of production versus the output from that garden ebiseera bisinga tekyetaaga kusanya ssente wantu womanyi nti togenda funawo kinene nnyo n'ekirala era abantu sibe bali awo nti leba manye abalimi abasinga kati batawaana ne balance abantu bakyaliwo bajja kukubeerera awo nti bakuyambeko mu nnimiro if you calculated how much people you need to cultivate an acre how many people you need to clear an acre oba to weed for you this garden erimu emiti gino versus how much you pay them wesanga nti esente ez'okozesa mu kugula eddagala lino n'okulifuuyira the cost of using this chemical eri far lower than zosaamu okuba okupeyinga ki abakozi abo so ndowooza the best way to go would be using glufosan to weed such crops kyandibadde kitukolera nnyo. So we have another post emergence. This is butanil 70 ono tumukozesa okukoola omuceere. No, byanjawulo lwakuba nti amanya gafaananamu tumuyita butanil 70 oli tumuyita butanil S. Oli ali pre-emergence ono ali post emergence. So ono akoola muceere specifically muceere asobola n'okukoola obulo oba n'omuwemba naye nga tumukozesa kukoola muceere. Tukozesa mils 2 mu lita 2 actually mils 2 ku 2.5 mu lita 2 ez'amazzi then netufuuyirako bw'ogattako ka golden drop kali kengambye aba more effective aba akolera nnyo ate aba akuyamba nnyo. Naye okimanyi nga omuceere bagusimba mu mazzi atalina buzibu newomufuuyira mu mazzi n'omufuuyira ku bukalu akola wonna. So ekika ky'omuceere gwonna oba gwa ku bukalu oba gwa mu lutobazi
oba upland oba lowland liba likukolera bulungi. So tulinamu amadagala ge tuyita ag'ebiwuka. Ono tumuyita marathon. Marathon atta ebiwuka nga akozesa kye tuyita contact oba akoonako n'okuwunya nako kutta. So marathon kye tuyita broad spectrum nti akola mu nkola yonna. Asobola okutta ng'awunya oba okukoona ku kiwuka ekyo ne kifa oba okuyingira mu sisitimu yaakyo kye tuyita systemic n'akitta. So no tumuyita marathon. Tumukozesa nnyo okutta ebiwuka bino ebisimamu obutuli mu nnyaanya ebiri amakoola n'ebisala ennyaanya ezikyali ento. So marathon naye ajja tuyamba ku biwuka mu nnyaanya ne mu birime byonna ebirala. Tulina dudufenos. Gano madagala ga biwuka ge twogerako kati. Tumuyita dudufenos ono okusingatta biwuka ebiri amakoola oba ebisala bye twandiise bi cutters. Ebimu tubiyita boras ebisimamu ebituli. Kati tulinamu bino bye tukozesa mu kitooke nga tusimba. Tetukozesa mu kitooke teririwo wano era siri erino. Oyogedde ku boras omanyi wali ebyo ebintu bya black ebibeera eri mu gundu. Gwe tumuyita casa actually. Eddagala lino lisobola okukola ku biwuka ebyo. Obuzibu bwerina terirwamu nti mu mwezi nga gumu ekinene ennyo oba weetaaga okukola ki okwongeramu eddagala eddala. Tulinamu eddagala lye tuyita carboflan oba lye tuyita dudugad. Erinnya eritunda tuyita dudugad naye ekirungo ekirimu tuyita carboflan. So carboflan oyo alina enkola nti alwamu oba omuteeseemu asobola okumala 6 months ng'akola. Naye ate ono talina kirungo ekyo ekya carboflan. So ayinza otwala ekinene nnyo mwezi gumu oba weetaaga okukola ki okufuuyiramu eddagala lino eddala. So okwewala ekyo kyonna kozesa carboflan oli gwe ngamba oba dudugad. Ono okusinga tumukozesa ku birime bino ebya bulijjo nga kasooli, osobola omukozesa ku nnyaanya, osobola omukozesa ku watermelon. Wali akasaanya akatera okwataka kasooli ku myezi ebiri esatu. Akasaanya ako kasobola okujja ku stage yonna. Kasobola okujja ku stage ey'omu buto mu myezi ebiri gy'ogamba naye ate kakyasobola n'okulya kasooli atandise okussaako. Enjawulo gy'alina oli kasooli omukulu nti ye abeera n'amakoola agakaluba kaba tekasobola kukola ki kugalya bulungi. Naye atera osima ebituli mu cobs oba mu kasooli mwennyini ne wesanga nti asimyemu ebituli ne kayingira. So eddagala lino tuyita dudufenos lisobola otuyamba ku kasaanya ako bulungi nnyo era tulikozesezza libadde litukolera bulungi nnyo ku kasaanya ako. Mu sizoni eryo akasaani gye kalumbiramu ennyo was it 2017? Yes, abadde very effective ku kasaanya ako. So omulimi yenna asobola omwekwata ajja muyamba okutta akasaanya ako n'ebiwuka ebirala byonna ebisala amakoola oba ebiri amakoola. Tulinawo eddagala lye tuyita dudu asalamectin. Ono bangi bamukozesezzaako. Dudu asalamectin ono okusinga ali systemic oba ayingira mu sisitimu y'ekiwuka n'alyoka akitta. Dudu asalamectin tumukozesa nnyo ku buwuka buno butuyita bumuwempe obwa black obwo tubuyita bu aphids ne bu mites nti engeri gye buli nti busaakinga amasanda gali okuva mu kirime bunywa amazzi okuva mu kirime nti engeri gy'aba nti ayingidde muli buba bunywa ki bunywa obutwa bwono then asobola okubutta bulungi. So ono dudu asalamectin tumukozesa nnyo ku buwuka obwo. Butera n'okuleeta amakoola okwezinga nga ku watermelon. Buleeta amakoola bright ate kyo kirwadde naye buno bwo buwuka. Bright tulinamu ebikanga ale bright ne late bright tujja byogerako ku madagala gange tugenda okwogerako. So buno okusinga ajja kukola ku biwuka ebyo muwempe n'obuwuka obulalalala obutera okukosa amakoola ago. So tulinawo n'eddagala ku katale eddala tuyita dudu ethowet. Dudu ethowet alinamu enkola nti awunya nnyo okusinga gano amalalala. Dudu asalamectin tawunya nnyo naye ono ate awunya nnyo. Naye ali broad spectrum oba atta mu nkola yonna. Ate obuwuka obwenjogeddeko ku ddagala eryo ne bino ebiwuka ebiralalala ng'ebisala amakoola ebikubamu ebituli asobola okuyambako.
engeri gyali nti awunya tumukozesa nnyo n'okugoba ebiwuka ebirala waka mu compound kati ng'emisota oba ofuiddewo Odudu Authority ono aba asobola okukola ki ogigoba. Ensiri asobola ogitta, asobola ozitta bulungi naye talwawo still sigalawo nti zijja kukomawo. Naye singa tuba n'ekinnya oba ekiragamu amazzi mwe gatuula ne kivaamu ensiri zino ne zitulumba ewaka tusobola okufuuyiramu eddagala lino liba lisobola ogoba bulungi ebiwuka ebyo. Naye era mu kaseera akatono ennyo oba olina okuddamu n'okola ki n'ofuuyirawo. Terirwawo ekikola kye tusinga odyetaagako kuwunya, teriwunya nnyo. So eriba nga liwunya liba lisobola okusikeyalinga oba okugobawo ebiwuka ebyo ng'egyeri nti likola ki liwunya nnyo. So mu mpunya eryo liba lisobola okusikeyalinga ebintu ebyo ebimu. Tulinawo eddagala lye tuyita Nimbecidine. Abantu abamu oba abalimi baffe abasinga bali mu export oba bafulumya ebintu bino bye balima babitwala wabweru. Amaddagala gano oba ogakozesezza agasinga oba oli mu export weetaaga oyisaawo ennaku 14 ne woba wakunogako kibala kulya twadvisinga omulimi yenna tinogako oluvannyuma lw'ennaku 14 oluvannyuma lw'okozesa amaddagala ago. Ono ye Nimbecidine enjawulo gy'alina nti ali organic. Osobola omufuuyira olwaleero n'onogako ekibala n'okola ki n'olya talina butwa. Nti abakola export abafulumya nga green pepper abafulumya n'ebirala byonna tomatoes balina engeri gye batestingamu toxicity nga tonakola exportation. So Nimbecidine talina toxicity yonna. Is organic, tumukola mu nkola yaffe eya wano ey'ekifirika. So omuntu yenna teyeetaaga kweraliikirira nti ate obutwa no, Nimbecidine ali organic. Naye ate Nimbecidine ono singa tubeerawo n'ekiwuka ekikambwe ennyo tusobola omutabula mu maddagala gano erimu ku gano n'ayongezaako amaanyi gaago. Naye ate so mugano ag'ebiwuka yeggoka ag'ebiwuka singa abeerawo ekiwuka ekikambwe. Gali ag'omuddo tetujja mussaamu kuba wa biwuka. Naye ate okyasobola omukozesa yekka era asobola okutta ekiwuka. So mu kiraasi endala tulinamu kye tuyita agalwanyisa obulwadde oba agawonya obulwadde. Lino liwonya bulwadde tuyita Harvester Excel awonya bulwadde. Awonya kino kyoyogeddeko kye tuyita ekibabuko. Let blight ne ale blight abikolako bulungi. Akola ku birwadde ebisinga ebiri fango kye tuyita nti ale broad spectrum. Akola ku birwadde byonna ebisinga. Singa oba okozesezza amaddagala gali gonna amalala ne gagaana, Harvester Excel ye kamala byonna. Wekiganye wonna Harvester Excel aba ajja kuyamba. Enfaanana ye ya amazzi alinga wa amazzi naye nga munda muli afaananga mata wa mata. So aba ajja kuyamba mu bulwadde obusinga obutewaanya ennimiro yo. Ono Indofil atangira oba agema bulwadde. Ebiseera ebisinga bwe tuba tetunafuna bulwadde mu nnimiro tusooka ne Indofil okutangira obulwadde obwo obutakola ki obutalumba obutajja ku birime ebyo. Naye tufunamu obulwadde tutera okukozesa Harvester Excel. However, Harvester Excel akyasobola okutangira nga bwawonya oba okugema nga bwawonya, akola emirimu gyonna. Naye ono atangira agema bugemi kyokka. So no Indofil wa powder tupima bijiiko netuteeka mu bomba then netukola ki netufuuyira. Tukozesa ebijiiko 6 ku 8 mu bomba eya lita 2. Olwo n'ofuuyirako ku kirime ekyo. Tulina kye tuyita Green Miracle. Green Miracle tumukozesa nnyo mu kiseera ky'omusana. Yes, Green Miracle kati omusanzu ojja mutegeera ekisingawo. Green Miracle ono ayamba ekirime mu kiseera ky'omusana. Mu biseera eby'omusana we wabeerawo kye tuyita transpiration, okubeera nti y'amaanyi nnyo oba eri higher okusingako uptake of water okuva wansi mu ttaka. Wekiba nti amazzi agayingira mu kirime matono kugafuluma, ekiddako kuba kuwotoka.
So Green Miracle ono ajjawo embeera eyo nti preventinga oba akendeeza level of transpiration, rate of transpiration, nekiba nti ebeerako lower than amazzi agakola ki engeri gye gaba nti ne wansi gye ekirime kino gye kigajja matono kiba kyetaaga okendeeza agakola ki agafuluma. So Green Miracle asalako rate eya transpiration oba ey'amazzi agafuluma nekiba nti aregulatinga kubeera nti agayingira genkanankana n'agakola ki n'agafuluma oba weewaawo agayingira gakuumirwamu mu kirime ekyo okumalako akaseera kawanvuko nga teganakola ki teganafuluma. So ono alina engeri gy'assaawo cloud atmosphere, cloud condition like an umbrella nga bwolaba umbrella bwona ogiteekako nga omusana mungi a cutting off sunrise okuva waggulu obutatuukira nnyo makoola gano. Yeah, so aba akuyambako okureducinga that rate of transpiration. So ekirime kiba kitegeeza tekijja kukola ki tekijja kuwotoka olw'amazzi agakola ki agakivaamu. Yeah. Ku katale tufunye tuleeseeko product empya ezikwatagana ku biwuka naye nga ziri organic, zitta ebiwuka, zikwata ebiwuka mu nkola eri organic. Kantu kayita entrap, tubuyita entrap buno. Tulinawo kye tuyita entrap, fruit fly trap. Eno fruit fly trap eya yellow tuyinza okuzaawulira ku colors. This is yellow ono blue. Owa yellow eya yellow ejja kukola ku miti, fruit trees, mangoes, oranges. Yeah. Ezo ezirumbibwa bwe tuyita bukalalankoma okusinga tubikozesa kukwata kalalankoma, preventing obuwuka bwe tuyita bukalalankoma. Eno eya bbulu ejja kukola ku low lying crops kyetwandiise oba tuziteeke mu class ya vegetables ebitambulira wansi. Tulinamu watermelon, tulinamu green pepper, tulinamu cucumber ebirumbibwa kalalankoma, ensujju kana kabbulu kwe kakola. So obutego buno bukola mu nkola y'emu naye nga ebirime bye tubissaako yeyenjawulo. Akayero tukateeka ku miti nga amapeera, emiyembe, ebiwuka apples n'ebirime ebirala byonna ebirundibwa ki kalalankoma naye nga miti. So kano tukateeka waggulu ku muti, empewo weekatuukirira obulungi neekakubamu nepushinga pheromone. Tulinamu obuntu buno bwe tuyita bu locules nga bulinamu bu pheromone, tubusiiga mu ndoomo ne tubuteekayo waggulu eyo ku miti. Kabakolera katya? Awo kirungi. So empewo bwekakubamu ekwata kye tuyita pheromone oba omukka guno negukasuka ku distance eri in about 30 meters away. Kati bwe gukasuka ne gusikiriza obuwuka obwo bwonna gye buli buno bukalalankoma ne bujja ne bukola ki ne buyingira mu trap eno, then ne bukwatibwa. Bwe buyingira mu trap muno tebufuluma era ekiddako trap eno oba pheromone eyo ebutta n'obusanga nti bukoze eki bufiiridde mu trap eyo. Yeah, flips. Enkola ya flips zemanyi zikola by colors. Zikozesa colors. So they reflect colors. You know, bino ebiwuka ebisinga kati nga buno bwa black buno obusinga tubadde twogerako obwo buli more sensitive to light and color. So abasinga bakozesa flips eza yellow color. So they reflect that color ne busika obuwuka obwo to come towards that flip. Obutuuka ne bukwatibwa ku ki flip eyo okusinga mukozesa gamu I think. Yeah, naye kano enjawulo yaako tulinamu kye tussaamu kye tuyita pheromone. Pheromone guno guba mukka naye gusikiriza ennyo okusinga bukalalankoma obusajja mu kikula. So gukolera nnyo mu kikula nti obusajja bwe bujja okusikirizibwa ennyo okukola ki okuyingira olw'omukka guli. Mukka ogwo bagujja mu bupheromone buno mu bukalalankoma buno obukazi ne buba nti omukka guno gusika buno obusajja okukola ki okuyingira mu trap eno ne bukwatibwa.
so kano okusinga tekakozesa kala naye kakozesa mukka guli gw'eŋŋamba. Yeah. So enkozesa y'emu ne kano naye lwakuba nti kano tukapulesinga wansi ku birime bino ebitambulira wansi. Yeah, tukapulesinga ebit lower okusinga kano ko tukateeka waggulu kuba kakola ku miti egya waggulu. Yeah. So omulimi bw'ogenda ku katale olina okunoonya entrap kisinzira ku kirime ky'ogenda ogikozesaako. Tulinako entrap eya bbulu n'eya yellow. Eya bbulu ekola ku birime ebitambulira wansi nga kye tuyita cucumber, cucumber tulinamu n'ensujju, watermelon. Ebyo byonna ebirumbibwa kalankoma naye nga bitambulirawo wansi ku ground level. Then kano kakola ku miti ng'amapeera, miyembe, micungwa, apples, ebyo byonna. So ndowooza byebyo. Kati ndowooza lino ly'eddagala lyaffe lyakati naye nga bo bambi balina eddagala lingi kakati musawo nga tetunnakuta. Lwakuba ze tuleese zino samples ku biri bye tulina naye nga amadagala go mangi ku katale nga bwe nagambye nti tulina over 50 products ku katale. Naye kyendeeseeko wano oba kye tulaba wano kitono nnyo ku kye tulina nga Bukola Chemical Industries. Okay, kati bigambo ki ebisembayo byolina eri abalimi? Abalimi kye mbagamba nti enkuba yatandise mu bitundu ebisinga weewaawo awamu tennatandika naye nga tugisuubira nti yo season ekoze eki etandise. Ekisinga okuleetera abalimi baffe okukola loss mu makungula gaabwe oba mu kulima kwabwe ne batafuna kye baagala mulimu ensonga nnyingi. Nga tonatandika kulima tulinamu kye tuyita okwetegekera mangu. Season etandise naye oyinza osanga nti omuntu apulaninga okusimba season eno oba okusiga naye nga tanaba na kulowooza wagenda kukola ki kusiga. Tanaba na kufunawo naye nga alowooza okukola ki. So early preparation oba early planting oba preparation ekuyamba nnyo mu buli kyokola. Early preparation eno ekuyamba mu bintu bingi okukola decision ku kirime ky'ogenda osimba ne mu kufuna ensigo entuufu kuba si buli nsigo gy'ofuna nti ogenda kukola ki kugisiga. Tulinamu ensigo nga ziri tolerant ku bulwadde buno bwe twogerako nga ziri tolerant ku biwuka naye ensigo eyo tojja kumala gava eri nga tonagirowoozaako ogule buguzi ogenda okole ki osige nga n'ebicupuli ku katale kwebiri. So olina okufuna obudde ne weerowooza n'ofinding out ku katale kuliko nsigo ki ennungi eyinza okukola ki kumpa amagoba amalungi. Then early preparation eyo ekuyamba nti osobola osiga amangu. Ebiwuka bino birina seasons oba n'obulwadde buno bulina seasons bwe affectingira ennyo bwe kikukwatirayo nti wali tonnasiga mu late stage but abo abantu abasiga late batera okuaffectingibwa nnyo okusinga bano abasiga amangu. Wano wennyini tetugenda kusukkawo era nga njagala okwebaza abamu ku bantu benkola nabo mu show eno era nga okusingira ddala njagala okwebaza omwami Ken ne Madam Edith era nga Ken yabeera emabega wa camera, then Edith Nabacha omukyala akyasinzeyo obunene mu Rest TV. I salute you. Thanks so much for the great work. Wano wennyini wetukomye ne programu yaffe. Meet you next time and that is next week. Programu yaffe Saturday 11 to midday. Don't miss. Bye-bye.